Nti waliwo ekirowoozo Museveni China ne babbi banne okutwala eggwanga Uganda baliteekemu amanyalo nga mulowooza nsaaga kati njala bategeeza olunaku lwajjo okutokwabadde kukuza mazaalibwa gwa Mumpembe Muhoozi Kainerugaba Muhoozi Kainerugaba kwabadde mbutongole kulongoosa na kutema mpenda ya kweddiza Uganda bonga abanyarwanda so si birthday kubanga ono musajja katamira jobyo Muhoozi Raga gobalese okudda mu bigere bya kitaawe katika mbategeze abantu bonna bwe mwalabye abasinga obungi era njagala mudde mwetegereze ababadde Rugogo n'ababadde Kololo ebitundu kukyenda ku buli kikumu n'ababadde Kololo bonna Banyarwanda tugenze ku mukolo gwaddo mutuufu wali kuliko cricket oval Abanyarwanda eggwanga officially bali langide bagenda ditwala kati wale okulia ni okombe sowano chitalo nyo chitalo mabere no mugumba ayonsa buli eyaita top NRM official eyachise ku mukolo ogukobere ngoli wa majje njagala kubikira monange ebi eyo basime ngabe nabaga mu video eri eyo tiyabadde pate yabadde nkwaso kabadde kanyebwa okusinzira ku drone zange zenja ulo zantegezeza nti omutawuzi wakatwa super akatabula mu state house enakasero ngono ye mutabuzi eyatabula akatwa mu soda eyajjawo omugenzi anobo mawoyombo yarabiseko ku mukolo ogwo eyabadde obulungi nnyo era ng'ekyamulese yasindikiddwa ng'alina taketi z'abantu specifically ziyabadde azize okutagetinga mwebale kunywa soda munywa ka whisky munywa ka wayini ne mukwavula ebikubi ebifi by'enkoko ne munywa ne mwebale nnyo mwebalire ddala mujango oku na yabuli yabaddemu ku mukolo gonga bakoyise NRM top official na basirikala abadde wabamani ngechikulu okimanyi wadde bakoyise na yenga muri mutimo okimanyi Muhoozi tasobola kufuga nga ne Muhoozi akimanyi wadde bakoyise nga mu mutimo okimanyi Museveni wa mukowa era nga nawo okimanyi naye nga bakuwadde kadi nojja mukama akuumuze kisa omusajja akyasinze okutabula akatwa on behalf of Museveni omusajja omukongo yabadde ku mukolo ogwo empaja akabamu akatwa eri very sophisticated to the extent n'omugenzi nobo mayombwe bamuletera soda nga musibe bulungi nnyo nga ne gasi mwali n'amwesumulira n'amunywa naye okumala omunywa eminywa bbiri mayombwe n'atumira ne yaliwo okulaba mukama we kiki ekimusse bamukwata ng'omusajja oyo alaba eyabadde ku mukolo gwa Muhoozi n'akwata bodyguard wa Muyombo n'amunywesa balansi wa soda yasigalawo ne bodyguard wa Munobo Mayombwe naye n'azikirira n'ayitaawo baba wadde soda mwanywedde ne mwesumululira ne baba w'amazzi ne muganywa ne mugesumulula ne mukwavula ebifi by'enkoko awo nganza omukatuliki nkubaba okubika bonero ne ŋŋamba nti tulisisinkana munsi endala etali neyo ku nsi kubanga mwagala nnyo okulya ate temwekengera ekituufu kiri nti eyabadde birthday yabadde kulonchinga Muhoozi ekirala yabadde main point of getting all those who are Muhoozi project and Museveni and those aren't Museveni but some of them they are pretending that they love Museveni or they love Muhoozi that was a meeting point for your death. If you want to know the real information about this, buli muntu yatendize omukolo gonkuwadde emyezi mukaaga wa myezi munaana. Bumutatandika kuwulira nga mutandise okuwulira obulala mujja kuwula ddumbu ye mulalu. Ekimunyi bonna babadde mumanyi bulungi gy'oli yabaddewo. Ba gavumenti official, aba NRM ne ba top officials, aba NRM mujja kuwulira nga mutandise okufunamu muziki mu mubiri muli. Eyali tayambala jaketi ng'owulira empewo, misira bya musana owulira empewo, owulira ebigere bikunyonyongera, amaaso gakutwakaala. Enviri bozi sana tezicha aterera amaguru ga kumenye gagali nganga olujagerero gali luweddeko amanyi olujagerero gali nga enange weddeka amanyi lupa kwa pop pop pop
nga tewetegeera oli awo olwotaloota abasezi nga bagoba ojja kuba ogenze ekyo kyonki kubuulidde kubanga kabadde katego kakufuneko top chemical mixer yabaddewo era omukolo yagukoze bulungi nnyo n'amala n'agenda na